Ebipya bizuse ku muvubuka yafira isawe na Arabia ayali amanyikiddwa nga kapesa atenga bo abalala bakwatidwa ku byokujaganya okufa kwa Elly tumwine mbikuleetedde mu masa wembera yo yeyongeredde ddala okwonooneka mu ggwanga lya Dubai abana Uganda tebakyakkirizibwayo lindirira video mu masa obulange mengo munnange kati ekuumwa Amagye wino aleeteddwa ne bu video bujiddwayo atenga ye kadama bambi alaja na amajini gamukozesa emisana n'ekiro yetaaga buyambi video nayo injikulete dagonaga singa wawo gobali ndirya ku asha media yugi kwali tosetu kangena kupanga byonembe kutusako muje baliko je mwake de okukola kolu na kulalo kasubirenzi byatambo de malitari sene gwene subscribinga tweyanziza nyo tweyanze gwena tanabagena maso belenga usubscribinga ekigambe ekyo kyolengera mu kala ya red one saw choko na ko televo ogenda kubanga otwegaseko ne obo ina comments osobola okujitulikira mu comments section vini eno jimpeleka like tweyongere yo mu maso ntandise n'omuyimbi Rema na Makula ayina obubaka bwayagala okubategeza oluvannyuma komiwo tweyongere yo na malala Nakuchi malaika no kwaro bunga tanga hotika eh siti maida kita eh fire baby concerts 9 September Waridu Gogo Cricket Oval. Come watch Winnie Nwaji performing live. Oh my god, it's gonna be hot. It's going to be fire. Inga tuze kwa saidi eno mwami Jeje Odongo, minister wa foreign affairs. Zavude yo, olona kuruwale lona tegeza bana Uganda. Bona haba bona abonera mu mawanga gabo walabu. Oba haba bona abonera munsi ezebu. Na ira gambye, government teina sente zigenda kuba nunula beruane konga bobe. Jeyo kubanga government siye yaba tegeza okugende yo, okukolere yo. Kubanga ni mu Uganda bale kawe mirimu. Nebabera nga bagenda mu mawanga agebu. Na ira watu tegeze. Za ira gambye, mweruane kwa mwejeyo kuba government. Meti nsongezo tezirimu. Gwanga lya Dubai lifuse lizibu okugenda mu okunonya omulimu okukoleramu era nga mu kiro ekyakisa olunaku lw'ejjo UAE oba Dubai yayisa etteeka erigana visiting visa eziri wansi w'omwezi gumu myezi ebiri n'emyezi esatu okujjako nga bakukoledde visa eziri waggulu w'emyezi egyo ate nga kuliko ne returning ticket yagenda okuzzaayo ewammwe ng'ogenda kujja buzi olambule omaloddeyo n'ekigendererwa nti omujjuzo gubadde gususse mu ggwanga Dubai era nga olengera awo mu kavidi yako bakwatidwa ku airport ya Dubai ne badizibwayo mu nsi za bwenzi njawulo nga kigambibwa nti bano babadde ne visiting visa ezo ezaganiddwa ekirekyo ekyakesa olunaku olwejera gwe wenna asubira okutambula mu ggwanga lya Dubai bera aweya tebakukwata off side oba off guard kubanga ba agents abafere bangi nyo bajja kufera bakugambe ti bikyagendera ddala maso visiting visa zikyakolebwako naye nga UAE munange eyabika ku rejo emikolo jagendede ddala bulungi wali mu bulange mengo nga balonda Missi oba tumuyite na lulungi w'ebyobulambuzi mu Buganda omugenyi omukulu yabadde maama n'abagereka era nga omubuka oba omuwala eyanywedde bo banne akendo amanyikidde nga nabulya Sidini Kavuba munnange engula y'obwana lulungi yamutikiddwa maama n'abagereka congratulations munife katukwagalize olugendo olulungi ate lwokutte kola zete we yagale omukyala Frida Nakaziwa munnange avuddeyo olunaku rayo na kutegeza nti okuva Raya tandika okwekolera sente ze yeyingiriza sente ze sente ye eyekikazi tachi asobolera ko ddala kwoza ngoye nti munanga at least afuna omuntu nazimwoleza kubanga engalo ze ziyisibwa bubi nnyo engazi kuwata mu byovu ebyo oba detergent oyo akozesebwa okwoza engoye banange sente mwojikola buli kimu ukigoda naye nga celebrate boyfriend Patrick Mokasa ate mulowoozo odokola leero takubye nnyo havuddeyo n'ategeeza nti abantu ababiri oba basatu bagendako out oyo asinga okuteekayo status z'emyenge ebye bali mu kulya byonna byonna asinga okubiteekayo ku status omanya y'oyo ataguze ng'agezaako okuprovinga point nti munnange nkola ki nina muko akasente naye nga abaana ku social media bamukala kase bamugambye munnange otutuuse ku nsolima kubanga abasinga obwo
bulungi bwe batyo bwe bayisa oba bwe treating oli abatalina muwadde n'akasente naye n'agendera ku banne ate n'agezaako okulaga public nti munnanga akola ki ayinamu embeera ya bunkenke mu ggwanga Uganda naddala abavubuka abajaganya okufa kwa Elly Tumwine olunaku lw'ejjo nabalazeeko ku muwala oyo eyakwatiddwa poliisi ku bigambibwa nti yasanyuka n'akola TikTok ng'ajaganya okufa kwa Elly Tumwine naye nga n'omuvubuka gwe tumanyi nga yeekolera naye munnange yakwatiddwa poliisi naye ono yasimattuse era nga ebaamutuusizaako obulabe bw'amaanyi nga bye bimu ku biwundu ebyo ebifaananyi ebyo byenkulazeeko munnange yabadduseeko n'asobola okubasimattukako naye nga kigambibwa nti omuwala oyo gye baamututte yo tewannaba kutegeerekeka newankubadde nga ab'enganda ze bagezezzaako okugendako ku polling stations ez'enjawulo munnange tewali statement n'emu gye babawa naye nga twalabye ne muhoozi kaine lugaba ng'avaayo n'agamba nti omuwala ono agenda kubeera kyakulabirako eri abo bonna abajaganya okufa kwa Elly Tumwine yonna gye binagwera nze nja kuba nga nkomawo imbi batuusako naye nga katusabira omuwala oyo yonna gy'ali ate abeere ng'atwalibwa mu mbuga z'amateeka oboolyawo avunaanibwe omusango ogumuvunaana eyo nga tuvuddeyo omwana muwala oyo awangaalira mu ggwanga erya Saudi Arabia era ng'avuddeyo ng'alaaja n'abambi asaba buyambi atugambye nti ayina ebintu munnange ebimukozesa ekiro abimumazeeko emirembe ate nga n'ebbanga likyali oboolyawo muzira kisayinza okuvayo n'atasa omuwala oyo ngenda kubanga nkuteerako ka vidiyo oluvannyuma nkomewo tweyongereyo n'amalala Tunula ogwamu amaanyi nga tokyalina ky'osobola kkola oluggi ne lweggula ng'omuntu najja n'agamba obalero nze kubeera nabo n'oyagala ng'oyagala okwerannako ne kigaana n'ayambula bulungi n'ammalaera oluggi ne lweggula ne lweggala ne kigenda sigumukusa ebiri ajja yambadde atya abeera mu byeru eva abeera muki mu byeru eva ogezaako okubeerako naye nga tolina maanyi siina maanyi era olumala n'ozuukuka nga ye amaze okgenda yes ng'omulaba gwerayo ngoma kati wogamba oti naye embeera eno oligimalako ddi nekikugamba kiti tonatuukamu yadde mumakati gamwako gamba olimalako ddi ng'okooye nga bukyali ani ayogera ebyo ng'ogambye nti nembe ani ayogera ebyo ekyo kyenyini ekikukozesa ekikozesa nga kyekyogera oba muntu yajja kubanga lumu nasituka nga ntandise obulidinga nga njagala kudduka mu kiigo ngoberere naye nga siraba ku muntu yadda n'omu nga siraba embeera eri ebulanga emmengo abaana ba ticha lumbuye oba gwe muyita lumbuye munnanga azze ayogera ebintu bino ng'agamba nti bulanga emmengo kati ekuumibwa amagye ate nga si luli si bwe kyali nga munnange bw'atyo bw'atutegeeza naye mu kavidiyo kano ngenda kubanga nkuteerako naawe weekakasize kiki ddala ekituufu ekiri ku ground lumbuye ate era olunaku olwaleero yavuddeyo n'atutegeeza nti omukulu wa ssajja ffenna gwe tumanyi obulungi muganda wa Kabaka mbu Pulezidenti Museveni gw'ayagala afuuke Kabaka mbu Kabaka embeera gy'alimu yo teyeeyagalizaako ddala ngenda kubanga nkuteerako buvidiyo obwo bubiri obwerabireko mu ngeri yemu ngenda kukuteerako ka vidiyo ak'omukulu kapeesa eyali amanyikiddwa nga Kyobe Musa mbu omwana oyo akyaliyo mulamu kwegamba buli omu ayogera kikye naye nga kyonna tekiri tusinkane mu vididako babai mwerabe abantu abagenda okukola emirimu ebirala amagye geganaabaga batawaanya mengo efuuse y'amagye ebintu ebyekisinga mbasaagala nnyo kulwanagana mengo efuuse y'amagye kale ate mu ababbulu mukola ki so abannamulondo andi njagala kusooka kumanya ate mba mukola ki temwalire saaba security abatuufu ne bakola mune muvaawo bintu ebyokuyisayisamu amaaso si bintu very stupid of you
very stupid. But Nakasero to Berenda to Bonabona, Yingirayo. Ah, Takutisa, don't you, Jacora, Tojaku Jaco, can you go and grab this one in Mengo? Avana Gati Oyala Kunkubamo journalist. You want to beat me? Do you want to beat me? What is your name again? Baba, there's a mutual protocol and two fools that I'm going to be told you. Stupid of you. Benange, omwana ono yanika peresa. Wumula mirembe mukwano, rest in peace. Woba wafudde, omanyi the story is coming on social media now controversial. Mutubuzabuza, Mwabantu ababere ebweru nga mtu wa information, mubere nga clear. Nengo omwana oyo kapesa bambi yanumye nyo. Yanumye nyo. Wankubadde, ensonga za kapesa stand, so tubuzabuza. Nalaba video, waliwo video omwana omuje yansindikira weyo Saudi nga kapesa agenda kuki ku speedboat. Kapesa weyali agenda okutandika ovuga speedboat. One, yali ayambadde life jacket. Video yaddako okusaasaana when his boarding amayengo gamuzza, yali tayambadde life jacket. What happened? What really happened? Amawuli amalala gafuluma ne batugamba kapesa amaato getomedde. Yes, manyanga yabadde avuga. Now, these are stories. These are various versions of stories, you know, since I've been here. These are various versions of stories with your mother tied yet. Abana, batu gamba yabadde avuga amato, speedboats, neze tomeda. Kati now my question comes in. Aba mtomede, badiru dawa. Bafude, weba mtomede na kwa mazi, waliwe ya kude mkwa okuhuga mbobe. Then, etirala, kapesa teyafiri demuchi. Teafiri demu munyanja. That's an ocean. Ochidaba. Like a sea, waterboarded nene, si nyanja nga utulaba Victoria ya fewa nero. Now, who was there to monitor Kapesa's body? Okuva ku point where teafiri de ama yevonga paka wega mbiokolachi, okumuza. Abantu, like, who gave the body direction? Kumanga, when we watch a TikTok omlala, never na yoga ambi ya wadde kuja toli ya kapesa mbwate wa mbie omulambo wa susini wa kukuba anga wa guzeli kachani ya teke denchi omulambo wa kapesa wuga enda kujawa neno katutegewo kamera katutegewo kamera tugame ha omulambo wa kapesa wugo guja wuga enda vila mwa neno katutegewo kamera tugulabi. That is one. Echilala abantu kapesa wa ya firide bandangi eno mwana anga wa ya gambi wako ina wakwano wanga ba TikTok wanga ba social media. Muli tulabye nyo fabaina mikwano jafe nga bagala kubela ba influencer nga bogera bogeza ebintu nga banonya following nga naye fabaina nyo chaba guest che bogera tulabye nyo kubanga one when Kapesa's body weba de kwa maokuli ato sabi omuntu nomu aduka kugamba nti bannange tomanya omanya omuntu oba mulaba bambi nga seye yakumazi oba okiriza no duka ko noga bannaye katulabe osanga akyali mulamu katumunyiganyigeko but Kapesa's body amaziga amukubye webu zamukubye nezimuza ku lukalu nga abantu balaba omulambo ni wote bawona omaduka bonna ne bajjayo amasimu ne batandika recording really omuntu nolengera omulambo ogw'omuntu gomba ino otandika n'okwogera kibandanga wuyo Kapesa like nabadde muva kwendo video nje mwabadde mulabanga erimu obuki obuyimbayimba nga bamaze byentinga like putting quote together before omulambo nekoma netugamba mukugwa omulambo biki namutadduka nako kugjayo mayiti mu nyanja wabula nemukwata esimu nemufuna ne close ups nemufuna ne close up shots nga mulikodingira ddala kumpiwa neero ku lusebe gumukwata omulambo yadde okugamba nti banaye kati omwana katumunyiganyigeko tumuwe ku mouth to mouth. Kati bannange ensonga ziri mu kuva kwa Kapesa zisitegeera muveeyo mutubulire ekituufu oba omwana w'omukazi nga omusindise mu nyanja intentionally oba mulamu kubanga waliwo abatandisa ate okuleeta ebiboozi. Nalabye video emu esatuletinga ngeyina over 20 views nga tugamba Kapesa mulamu. Kati omwana wawe ndi mutugamba ekituufu ekyamutuuseeko temutubuzaabuza ate nekirala kinene kiba kyakuyiga. Buli muntu yenna alina essimu bannange tetufuuka basiru tosaalaba muntu ng'agenda kufa. Na hii mtu ya Kapesa mzafu. Kapesa wa yalia kuata speedboat yo kujiri nya. The last video they recorded of him. Yaya ya mbade vest. Yalia sivye. Bagita wacha life jacket. Nga jamba de urunji nga jinwezeza. Body coming back to the shop. Yabade taina life jacket. Yabade alibuwelele.
kati wevu za kwenye life jacket nezizi na jiji sumurula. I mean those life jackets ziba mumu ziba omulimu gwe zikola kola chiku nyweza mtu aleme kufamazi aba mtu wabede aba mtu wabede aba mtu wabede tewali no omu ya gamba chitufu cha deo life gende speedboat here jitome duwa ramaza aba mtu wabede neba duka neba bula like they vanished. Tewali ya gambi ya tuwanda ya tuwede kuliko mtu zino stories zili controversial zili mkufa kwa kapeza kati mtu gambe chitufu cha tuseo na enga nungwanyo wanange nungwanyo kula wabantu nga wafa wabantu wabandi bayambye ne bakwata masimu ne bali coding video omuntu nafa nafu na kabe nje mchufo choku yambo omuntu mungu se mduwa ilone mjaya masimu kulikodinga omuntu nabela mazinga bila mumula wa mchufo choku genda mumu yambe muli mkulikodinga omu siru siru mno tuwa kujama nango wakuleko omuntu nga wafane tuwa nikakua atakukwasi video nikutandika kujaya masimu kulikodinga kulikodinga kundi niti ya fude mchufo choku muya babele mulamu omupembe. David Wasajja yayimuse mu ddoboozi lye lyawuza nti likakka mu songa terijjudde busongwa. N'addamu mu bigambo bya Museveni n'amugamba nti ebigambo byange biwulidde naye nze nganza omuntu nga bwe neeyama omulimu gwe ngenda gutuukiriza. Era njagala okutegeeza Pulezidenti nti bw'okwasa obuyinza nga bwe wabusuubiza ngenda kusobola okuhandulinga oba ngenda kusobola okukwasaganya embeera yonna. Mwuri chimu, ekinaba kigenze maso, era nja kuba nsobola okwata ensonga zino nga bwe zirina okubeera. Muhoozi n'amutunuulira bulungi nnyo mu maaso n'amugamba nti ekintu kyogerako okitegeera. David Wasajja n'amuddamu nti nga bwe nabasaba era nga bwe nayogera njagala osooka otunnyonnyole ekintu kino ogenda kikwasaganya otya. Muhoozi abuuza David Wasajja ng'amaze okwogera nti ajja kuhandulinga embeera eno. Muhoozi n'abuuza David Wasajja embeera eno egenda gikwasaganya otya. Uliya Wasajja bwe yazzeemu. Wasajja mu meeting eno yagambye nti agenda kweyambisa obukodyo bwonna bwe baapulaaninga gye buvuddeyo katono. Ng'ategeeza ki nti ajja kuba ye ng'omuntu omu ateekinga ova obuyinza bwonna mu Buganda nga bw'alinda okuba nti ye atikibwa nga ne Ssemakookiro ateekeddwawo okuli okumukuza ye nga bw'atwala obuyinza bwa Buganda ye ng'omulangira. Ekyo bwe yakimaze n'agenda maaso n'agamba nti mu kino tugenda kuba tukola nga tulina omukono ogw'ekyuma ogwa komanda waffe gwe yayise komanda in chief gwe yayise Wasajja Charles Peter Mayiga ali emitala w'Amagye essaawa zino akinnimbuka ng'akimezezza okw'omusana nti ono atukulembedde bulungi mu nsonga zino okuba nti asobodde okukonteyininga emitendera gyonna egya Buganda omuli abalayira n'abambejja omuli abaamasaza omuli olukiiko lwa Buganda omuli abataka omuli bajjajjaffe ebika bya Baganda n'omuli amawulire gonna asobodde okugakonteyininga ogateeka mu nsawo ye obutabaako bibuuzo babuuza era ng'omulimu guno akoze bulungi nnyo komanda Charles Peter Mayiga ajja tukulengera bulungi okumaliriza mission yeno. Era Wasajja David yagenze maaso n'ateekamu okusaba kwe n'ategeeza Yosef Bakuloto basiro mutano wa Karekezi nti nga bwe wakola okuwa obukuumi obw'enjawulo n'obuwa omumpembe Wasajja Kalole Gasalo nga mulengejja mbutyo nange nkusaba era nange mumpese tudde kubanga nze ng'omuntu nange siri bulungi nti abantu basinga obungi bataddeko eriiso nti nze omu ku bali mu lukwe olwagala okujja obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka era Museveni yamugambye nti totumye wesitukidde. Era mwenda buli muntu aliye botandika okulanga Wasajja akumwanga warlord tuwebuuza omagye gano poliisi oba SFC yagijja ludda wa kuno okusaba yakoze olunaku lwajjo mu meeting yabadde yakoze olunaku lwajjo mu meeting yatandise saa bbiri ezakawungeezi negwa saa munaana era nga bagenda muwa amagye aga SFC agagenda omukuuma ng'agakuuma omutunzi w'enje agakatereka ensi yonna kubanga yagambye nti nga naye bwemwamuwasanya Kalole amagye nange njagala mumpe obukuumi nsobola okubanga nkola emirimu gyange nga security yange eri gguluggulu olw'ensonga nti abaganda basinga obungi bakimanyi nti siri Muganda naye ng'ate ndi ku mission entuufu ey'okusaanyaawo obwakabaka buno obwa Buganda. Museveni n'amuwa assurance nti ogenda kufuna security bulungi nnyo. Mu meeting y'emu or in the same meeting Museveni re-informed Museveni yazzeemu n'ategeeza abantu bonna bammembers ababadde mu meeting eno nti ayagala okubategeeza n'ekirala nti okusaanyaawo Buganda yazzeemu n'abategeeza nti omulimu gw'okusaanyaawo Buganda
nga tegeza bano bana bade mu meeting ebitundu kinana ku buli 10 gumazo kolebwa era nagamba nti gunatera nokutuwa kunti koyago wano mukogera bigambo bino weyebaliza kayungirizi era noyo eyakola enteekateeka eno yonna kituyita master plan enteekateeka namutayika eyokusanya Buganda omukulu gubaita John Katende. John Katende ono nanyini ebonizi boya ulide elinyalie yoseringa aliogera John Katende ono nanyini omutwe era mukudda Museveni okulaba nti ategedde yego alikogo na izi nzi John Katende nanyini omutwe kubanga master plan wabidogyo na okubanti basanyawo Obuganda era ya mwebaziza nyo olokolo mulimo guno olokubanti ono lwategedde nti bamwogeddeko nanyini bulungi nyo omutwe okwebaza okubanti bamutegezeza nti yomu kuba master planners abagenda okubanti bamaliriza ensonga eno. Mujukire jemufudde katondo najja ne mbagamba nti yose nti bahabura tabasira mutano wa karekezi yalinga zuru biri mengo yabagamba nti omugenzi militoni obote ome yakole ensobi okukwata omugemera wala okukuba masasi n'okulumba olubiri n'okutta Sir Edward Mutesa oba okuduwa musasa Sir Edward Mutesa yayina engeri nyingi nnyo eyokukolamu ekintu kino era mu ngeri zino kye yakola yagamba nga amaze okuva mu meeting eyo nga amaze okuwaayo kubiraga nti nze nja kikola naye nga ate nkozesa Baganda bennyini okusanyawo Buganda era omwami ono ekintu kino akikoledde ddala bulungi nnyo eky'okusanya Buganda ng'akozesa Baganda.